ekintu ekyayononye kimu kyokka kyakulemera ku nsonga. Not ate ekirungi nti leader opposition yeebe within 24 hours ye yabadde akyusizza ng'akyusizza enjogera. Yes, abumuwadde credit nti yakoze bulungi ne ba foot soldiers bo baalemeddeko ne mwami mufumbiro anti mufumbiro ate yeye yayogeredde ddala nga bakyali ku siini nti omukulu bamukubye amasasi anti kati awo kyeŋŋamba nti awo omuntu omusonyiwa ku siini ng'abatannaba kutegeera kituufu kivudde mu mmundu nolaba ekintu kiva mu mmundu n'omukka nabiki but after 24 hours yandibadde akyusa awo yandibadde bonna baabadde bamanyi bandibadde bakyusa enjogera bandibadde nedda okkiriza nti omanyi lyadde ensobi twalowoozeza nti sasi n'ekituufu yabadde ntya gas canister naye irrespective of that nti namba y'abaserikale yabaddewo ne namba yaffe ne training yaabwe bwebiteeka ku minzaani tewali kyetaagisa tiagas tewali kyetaagisa mundu tewali kyetaagisa ne baton kugijjayo okusinziira ku deployment yabaddewo yes ekyokka byeyogerera bano babadde batono babadde nga mukaaga babadde nga mukaaga bokkaba honorable Kyagulanyi anti ŋŋamba naye abasirikale babadde bangi nnyo babadde nga 30-40 kyeŋŋamba nti awo abasirikale ogenda okubanenya tebalina kye babuuza yes right ogenze kutta nsiri ate okutta ennyondo ogikubenaty okuba ku mutwe gw'omuntu kulya ensiri okukakana ng'ate oli gwoletedde obuzibu ekyo kyeraga kyokka era singa ensonga bagikutte bulungi poliisi bandi badde bagisaba busabi nti kwenenyanti poliisi neyeetonda neyeetonda ensonga neeva mu ddiiro busibi naatee tugende mu kooti tukole ki because obaleka baliko ensonyi baswadde ni kati otandise kugamba nti oli avuma akusinga ate gundi tonaalimba nnyo okusinga enanga kusinga nziro rungi omulabi w'emikutu gyaffe gino nate nkwaniriza nnyo mu puroguramu yaffe eno y'olunaku olwaleero mwe tukyaliza honorable Wasswa Lule. Honorable Wasswa Lule yakiikiriranga Lubaga North mu lukiiko olukulu lw'eggwanga yaliko kaliisoliiso wa gavumenti ate n'ebirala bingi nnyo ndowooza be bamu ku baaleeta gavumenti eno mu buyinza kale nno olunaku olwaleero tuzze okumwebuuzaako ensonga eziwera nga eleda atuwabule ate nga n'amateeka ne konstitution y'eggwanga byonna yabiyitaayitamu dda ng'ali mu lukiiko olukulu lw'eggwanga sebo honorable tusanyusa okulaba sebo buuza ku batulaba mbalamusiza mwenna abalaba baba tivi honorable we tujjidde wano olunaku olwaliro ng'ensonga nyingi eziri mu ddiiro era ne tugamba nti katugendeko ewa mukadde waffe osanga yanaatuwabula ebisinga ku bino waliwo etteeka dokita Richard Rumu omubaka wa Mityana South lyaleeta ery'okulungamya ennonda ya leader of opposition naye ng'abantu bagamba nti nno Richard Rumu ateekwa kubanga etteeka eryalireese mufubitizi akolera gavumenti akolera president Museveni n'olw'ensonga eyo etteeka bbi nnyo kati nga twagala kumanya etteeka eribaddewo honorable libadde ligamba litya etteeka erijja lyo ligenda kulungamya litya ndowooza tutandikira awo then ate tweyongereyosoke tuwogere ku abo abagamba nti akolera minisita Museveni baamuwadde baakoze eki nti always wabeerawo ensonga byakwekwasa ensonga tunuulira ensonga weebuze n'obwebuza nti ensonga eyo mu mwoyo omulungi eyinza kuba nga evudde ku ki ensonga eyinza okuba nga nteebereza buteebereza because sijja kukola nga bannange njogere nti kino bwe kiti oli yalidde yakoze eki naye nteebereza nti waliwo disconnect wakati wa leader opposition n'ababaka abali mu paalamenti tiayinza okuba nga asalawo ensonga ng'eyokulabirako eyokugenda eggulu n'aba nga asazeewo oba ye wafuna orders ze ewooli eyamuwa ofiisi eyo obukulu obwo nga gwawuliriza kati ate bano
musemateeka egamba nti omukulembeze waba bwa gavumenti ate mukukiwandika kirabika ngaekibazingamu bonna aba opposition naye nga bo tebamulinaako kakwate kati kiyinza okuba ng'ensonga evudde ku nsonga eyo naye oba obulungi bwayo oba obubi bwayo tulina kutunuulira ngeri gya ensonga gyevuddeyo tutegeere oba ensonga nnungi oba mbi kubanga tumanya gwe mukulabako honorable etteeka eribaddewo liragira ki okulondebwa kwa leader of opposition etteeka eribaddewo liri ligamba nti ekibiina ekyo ekisinziza ababaka abangi ekizze mu kifo ekyokubiri sinwanyi yes ekibiina ekirina nnamba y'ababaka ku ludda oluvuganya abangi abangi abasinga obungi ku ludda oluvuganya kyekijja okulondanga leader wa opposition oba mwe mujja okuvanga leader wa opposition naye ng'alondebwa ababaka bonna kigamba nti kyekijja okulondanga mu constitution mulimu ekigambo elect okulonda naye ng'alondebwa atya nandika kati awo kyekintu kyotusobola kugamba nti alondebwa atya because bw'ogamba nti ekibiina kijja kulonda oba okirekedde internal procedure za kibiina nti ekibiina kironda kitya mu mateeka gaakyo so sijja kugamba nti mu DP balonda bwe bati mu NRM bwe bati kwegamba ekifo ekyo tekibeeraku okuvuganyizibwa kwonna mu kibiina munda sijja kugamba nti kiriko oba tekiriiko naye akagambo ako elect elect not appoint elect ako kaliko abantu abamu babugamba nti naye ddala elect ako omuntu oyo bamulonda batya kyekibuuzo kyewabuuzizza nti kalinga akagamba nti wandibaddewo okulonda nyini nekateekawo mbeera gye balonderamu namateeka ge banakozesa okulonda kwegamba etteeka terirambika bulungi ennonda ya constitution yeterambika bulungi constitution terambika bulungi so kakati kino ekya lumu Richard lwaki ate kyo bakivumirira nga kyagala kirambike bulungi ennonda ya leader of opposition okusinziira ku biriwo kakati nebagamba nti alidde bino biri eyo ye problemu gyetulina gyeŋŋambye nti tusooka kuvumirira bano baavuganya mu FDC omuntu baamuyita bwalidde ate wa NRM bikibayogera ebigambo bingi naye nabagamba nti kisomesa muntu kiseera kijja kutuuka amazima gaveeyo wetwogerera wano kakati amazima gaavaayo dda sinze nti si naye abantu bapapa nnyo boobeera ate njagala nnyo abantu beetegereze abalaba tv eno nti omuntu apapa okugamba nti gundi bamuguze ono akozebwati ono yalidde biki ebintu ebifaanana bwe ebiki nti ate simimu nankani alinga ensujju buli akozesa olulimi olwo manya nti ensonga ze ziba zimulemye ensonga eziri mu ddiiro okulambika ensonga ezo kyekiba kimulemye kwekwekwasa ebyo naye nga ensonga aba azimanyi ate okubanga azimanyi olwokubanga ensonga oli ayanjudde wanjuzi kiteeso ekiteeso aitha kiba kirungi oba kiba kibi kati otunuulira nooga nti kiki kyayanjudde Richard Lumu bwoba yamunenya oyinza okugamba nti yeyanjula ekiteeso eggulu nga takoze ebbago kati ate bwazze mu kwebuuza abantu which is fair because mu kwebuuza ojjayo ebirowoozo ekiteeso kigenze kikola ki kitambula kigenze kikula kati baali waliwo abaali bamuvunaana kale naaleeta ekiteeso kifaanana bwe eki naye nenedde musajja mumwe chance banga kati agambye nti kiri ekibiina kyekijja okulonda naye nga si kyekyali mu original nze nange ekiteeso nakisanga wakati kati problem aleeta ne debate efuuka nzibu nti kati naye nali ndifendinga ekintu nga nekiri kyendifendinga simanyi ndowooza nti oli ye
amulumiriza bulumiriza naye kati ŋŋenda okwetegereza ng'ekituufu kyo kini kyekyo kye yayanjula eggulu kati ate si kyekiri mu ddiiro kwakati kiki kye yayanjula eggulu hona andi yagamba nti leader opposition ajja kulondebwanga ababaka abali mu saidi evuganya bonna kirabika kyakomawo mu kiseera ekyo naye kakati ate bwe twogerera ekiteeso kigamba nti ekibiina ekyo ekisinzaamu ababaka kijja kulondayo abantu basatu bano balondeku abo abasatu kati ebiteeso ebyo biri fundamentally different nnyo enjawulo nnene nnyo omuntu aba akyetegereza enjawulo nnene ekimu kirimu substance ekirala obanga awaddeyo obuyinza so abavumirira oluusi ne bagamba nti omuntu akoze bwati nga bali ku kiri ekisoose naye tobanenya mu ngeri eyo olw'okubanga bw'okola substance y'ekintu kyeyanjula oyinza okukikola interpretation nti awaddeyo obuyinza awaddeyo obuyinza abuwadde luddawa abuwadde mu sayidi gy'avuganya abutadde eri mu gy'avuganya anti ati ekirowoozeeko nti mu kyebabalanga opposition beba abatali mu gavumenti eri mu buyinza ne bwe mulimu ba independent ne mulimu ne ba independent bebayita NRM leading for example kakati bwe mugenda okukuba akalulu bonna mubeera mu kisolo kyekyone bali ba independent naye nga bawagira NRM kati olaba nti obuyinza obutoddeko obuyinza obwaba opposition naye anti ekirungi tugubalonda wa opposition anti kati opposition ntegedde but definition ya opposition eyo wider definition ya opposition because NRM leading ne opposition eyabano bananchukachuka original benyini sizezimu ninga zombi bobo ko ze definition bonna nobayita opposition yes oboga amanti opposition naye nga eri omuntu ayinza okuvaayo n'agamba nti nedda true definition ya opposition yeyaba opposition abatali leaning ku saidi eya NRM kakati waliwo enjawulo mu definitions ezo so it's just a definition naye nga ekituufu kyo kiri nti oli bw'aba nga yeewunzika eri n'akalulu ayinza okukawunzika ng'akasuddewa nga akasudde kwatali mutuufu akasudde eri kaŋŋambe anti honalebo bwe buyinza nina akantu kesitegeddemu ekibiina ekisinza ababaka kireesa abantu abo ekiteeso ekyasooka nti ababaka aba opposition balonda which means nti mutuula abavuddeyo ne bagamba nti nze neesimbyewo avuddeyo n'avaayo kakati mu kibiina kyonna oba mwekyo ekisinza ababaka mubibiina byonna mubaba opposition bonna mwe muli bakagabo baani bonna nga bonna beesimbawo ekiteeso wekyali kigamba kati awo omuntu okweraliikirira oba okiraba kubanga kagabo ayinza okujja n'abasinza obululu ebya uganda si byangu ne mwetemyetemye mu FDC egenze eno bakubaganye ku nsonga eno ate FDC katonga ne najyanankubi tebakwataganye DP naffe ebyammwe ebiwayi nabyo biri bibiri kationo naye azze eno kati awo oli waayitira n'akola ki mpuuga neho nalebo kyagulanyi nabo balwana lwabwe awo obululu ne bugenda nga bwetema kati abeeraliikirira beeraliikirira sinaariyo eyo naye eno endala egamba nti ekibiina kironda ababaka basatu okuva mu kibiina munda kati lyonna obuzibu bwokka obuliwo eri gye bayita rotten eggs test test y'amagi amavundu kibakuwadde amagi amavundu asatu londako eddyo eddamu limu awali obuzibu bwe bwokka buliwo naye ng'ate ye system ekola mu abantu be balonda abalala bano ba ministers baani kubanga bayinza okuleeta basatu bonna ng'okugyako lead of opposition saagadde kwogera mannya sijja kwogera nange bendowooza bakuleetera ono okaleetera noono noono oyinza oganda tugende noono
Mbalese. Ngemini tabuzi. Ngabuna mbalese bivu. Kakati. Chovra anti binotuge anti kugira democracy tutademu safeguards, checks and balances. Nyinga waluwe jibaita rotten exit test. Yes. Yo yo. Umuntu ayinza kukuguza kyonna kyakoze eki kyayagadde. Nekikulemu okugamba nti kino ne otwala kyakuwadde kyayagala option yes akuletedde option esinga okuba ennungi esinga okuba ennungi mwezi esatu nga nekaabi amaziga ekaabi amusaayi nga bw'olaba gwe bukubako akalulu ne gwe butakubako akalulu ono ng'ate gwayagala yasinga yasinga kukubali abalala olwana okulaba nti otwala ono nolina okufuna ate bali kakati ke kakodyo kayinza okuleetera nakuleetera bali wast ale akati kino nti binebifo byonna ebiri mu gavumenti nti nti kakati bajja kuleetanga erinnya mugire ki mulondeko bwoba muliganye nga mulizizaayo mulizizaayo ng'aleeta eddala erisingako mukati mukama waffe tukwegayiddeko myawulidi lino ate lino lyaganye buggalo gwoleese mafu nnyo eyo ye rotten eggs test nti whichever way tukibalanga democratic process naye nga kati eno kati honalebo ngoloza kiki ekyandikoleddwa mu tteeka lino ekyandibadde kirungi mu tteeka lino kati bwe tudda ku merit z'etteeka nga bwe twogedde scenarios ez'ebbiri eno eyokubiri erina safeguard obuyinza obuli ultimate busigala mu ki mu opposition ne busigala ne mu kibiina ekyo ekisinza ababaka abangi naye olw'okubanga omuntu ono ate asuubirwa okukulembera ebibiina bino ebirala byonna bwe baba nga bataddemu ka input kaabwe nabo batunuulira leader opposition ng'omuntu gwe bataddemu obwesige baba nga barespectinga bamurespectinga ne decisions ze baziwaako respect because bamulinako obwannannyini yes niwe wali babadde tebamulinaako kakwata bamuapointinga bwapointinzi tusanga nti oli yabakulembera nti atukulembera nti yavuddewa nti nti oli nakani ate omukulu w'ekibiina yeyamulonze sina kibiina naye omukulu w'ekibiina naye mwenna mulina okugoberera ki ate directives ne ziva omukulu w'ekibiina oluusi ezitali credible ne zimuweebwa ne muziyisaamu amaaso naye nazigondera ng'oluusi takola ki teyandizigondedde kubanga ayagala tiketi tiketi ngeni etutuusa awazibu ati munnange ebyofuzi bwe bityo buli mulembe gujja ngwakyo mulembe gujja n'ogwakyo nakati omuntu n'agondera ensonga n'azanjula mu nankani kati oba olaba nti ne sisitemu eno because waliwo ne alternative system egamba nti mubeesimbyewo okuba president abadde namba bbiri agende leader wa opposition nga bwekyali ku mulembe gw'obote mwekyali si bwekyali sijjukira kijja kulimba semwogezi si yali akulira oludda oluvuganya gavumenti ayinza okuba naye ngaate ayinza okuba nga yali asinza ababaka mu parliament so criteria eyamufuula leader opposition gyesimanyi naye yali leader wa opposition ne criteria gyeŋŋamba yeri nkola nje tugezaako okukola comparison naye nga waliwo enjawulo nnene because kati ye bw'abanga zze mu sinaario eri bweti bw'alonda omuntu n'abeera wa leader opposition nambeemu oli bamuwa budget ya buwumbi nga butaano paanamu ne bamuwa emmotoka eyiye va kwereyo ebibiri ba naye yagisigaza abagisigaza nafuna neya office eno banafe abagamba nti badiibuuda sente mu paalamenti tulinze tulabe oba bazizaayo ebibiri asisoboka anti butadiibuuda nakani sente za paalamenti principal bwolayinga principal you follow it through kati ngamba olukulu banafunayo sente mmeka anti ŋŋamba eri eya memba wa paalamenti wagifuna nate ne bakugattako eya leader opposition katiokubanga tukkiriziganyiza nti kyakudiibuuda
kuzombia ulonda kujuzayo emune dayo eh utanjira sente za kati atisinge myaka 2 zansubudde kuzimba ka clinic emyaka 2 nekitundu ekigwa ko nebanzi jako okungira emoto kati emyaka 2 bwigwa ko ne kati ne banchu usanga bachu sampuga ekyo kyo linoko umbichote esabo obozayo kibajo ozayo mu kiteso ntino ngizayo nenga myaka 2 bwigira ne banchu usa nga munzirize motoka yange nituno na sente za government nzizimba marwali nzizimba kati sente ezo singa zibadde zisigadde ku deposit ngazi yani nga 10% omwaka ogusooka ku 10% miliyoni 2.5 n'ozigatta ku bibiri ya 2.5 omwaka ogwokubiri ziwaninga miliyoni ameka 2.5 binata zigenda zeyongera kati awo n'omanya nti esente zino bwe nziteeka ku klinikali mba nina kinyanja health center 3 yes ekintu kiba kyeyongedde mba nina benyambye mu principle gy'okoze eki gy'okuriyetinze gy'ofowadinze ogezezaako okulaka abantu nti oli upright mtu okekereza sente ya muwamusolo yes kati nze kyenkola nze principle njikkiriza nti kutambulira kati nze nkola audit yes nze ndi mbazi wa bitabo kati ngoleta myaka principle nze ngambala ebitabo nti byakekereza sente nti ye katugende wali nti bwe tunaagenda okuzannya tene e Rwanda bwe tugenda e Kenya bilioni 8 ez'okuzannya omupiira buli mubaka afuna sente mpitirivu yes kati ezo zandizimbye obulwaliro bubika ekyo tukiggyewo zandisasuddeyo abasawo abawerako buli lwoleeta nankani mu filosofe mmanya nti filosofe eyo njegere ezikwata wonna zigenda okusiba abantu batandika okubanja katife tubanja banga gwoleese eki gwokireese nga bwewaleeta zero tolerance to corruption yotegedde kati bwe bututuuka mu expenses ezaaki ez'okutambula nawo nga tukola audit katinaye ebitabo byo bigamba ki that is the problem okweteeka kubanga omubaka plateau gyotosobola kukola ki ku maintaininga at any one time obyogera abantu bakutunuulira naye nga nti ali serious ne bakulaba gwe bobiteeka mu nkola andi kati bibino tubuuza kaakati byakudiivudda sente ye issue bilioni 5 zandibadde zikola ki ne miliyoni 2 ez'emmotoka zirina kyezikola nazo zandibadde zirina kyezikola waakiri in the worst case scenario emmotoka gizzeeyo esente ezo oba zikozesa ena eri esigaleyo esente zisigale kuki ku deposit yabange ababaka ababaddeyo emisanja 2 lwaki babongera emmotoka nazo bazireke ani nakyo kiteeso ezo zensonga nti nedda naye nemmotoka nemmotoka yennyini by the way ebibiri kubanga omubaka afuna sente nyingi fe abatazifuna wetugulira emmotoka ezaffe naye ate omubaka afuna sente mpitirivu lwaki bamugulira emmotoka ne bamuwona amafuta webali nnyo ezo nazo zandibadde zijjanjaba abalwadde nezivaawo ez'amafuta ez'emmotoka nezivaawo nezikola emirimu emirala naye ani akireese ekyo ekiteeso lumu lumu ayinza okireeta nakyo tomanya era abantu batandise dda okugamba nti lumu oyo akalulu kawedde kati bagenda kumuwangula era lumu ati kati omuntu bw'omuvumirira ennyo musiga enziro n'estikinga yes naye mwegendereze ojja musiga enziro n'estikinga naye waliwo nga bw'okasuka akapiira nekakoona ku kisenge nekakola ki nekadda byebino byetugamba nti kale byakudiibudda sente naye wano katulabe nawali katulabe gozikutta otya akapiira kakoze eki kakomyewo gy'oli njagala ombuulire oli ne bw'onoobanga omulemesezza aze n'obuteesimbawo gwe n'obanga olwanyisa ki kisiikirize naye nga tagenda kudda tajagenda kuddanayenga akapiira ko kakomyewo yes kakubaggwe
Nsegedi. Kati politics watu bwabeera olina kwegendereza nnyo nti buli kyokola sikupapira abantu nti omala katomera. Oluza ki ekireetedde abavubuka bano okuba nti nebintu ebisinga batomera bitomere ali nebyesanga nga binyize bo bennyini? Experience. Myaka. Olina okwegendereza engeri gy'okwatamu ensonga. Musajja munno mwamuvunaana nemumuwalula munnaaka ni mutaka naye ati mu process namwe nemukolaki? Nemulyesiiga. Nkikuza ensonga nyingi nnyo zaakolaki zaavaayo zikwata ku mmwe. Ekibiina tukitambuza tutya biki? Olina okubeera careful. Ogezaako okubeera ku higher moral plateau. Yes. Naye ate newewanika nnyo beyond. Yes. N'abakuwalana ne batunula ne bagamba nti ho tujja mmuwanulayo ne batandika okuweereza emizinga. Nga bakulengera bulungi. Nga tulina bwekweka. Ate bwekweka otya? Olowooza nti nno ekintu kino ekya Richard Rumo okuleeta etteeka tekyava ku opposition kuboycottinga regional sittings? Andi kati ne balaba nga ki kiyinza okuba era bwe ŋŋambye nti kuteebereza buteebereza. Yes. Lwaki ŋŋamba bwe ntyo nti ababaka bangi abaavaayo ne Rumo eyali omu ku bo ne bagenda eggulu ne bateesa ekiteeso ekya leader opposition n'abanga kuramu yagenda ate ggulu okusinga abaasigalaboykotinga kati ekyo mu buyinza ebanga gavumenti gyogaa nti egudde ebeera nankani crisis of confidence abantu tebakyakulina mu bwesige kati bw'omala okulaba ekyo awo kyovula nteebereza nti eyinza okuba nga y'ensonga because the fact nti baagenda n'abengulu bo baatuula kokasi yaabwe neetuula ne bayombera ddala. Yes. Abo bo akalulu ako ko kaafa akasaidi eri bwe tunaagenda okukanoonya mu 2026 kayinza okuba nga kaatambula nga kaagendewa kaagenda ekaramojja akalulu nga kafudde kubanga abalonzi oba tolina kyobagamba nga waboycottinga ebintu byabwe olwokubanga olina okubanyonyola because abakuwalana bali betukugambye nti weewanise bakuweereza enkonyogo kati bo bakola bagamba nti tabaagala mulinde bwe tuba nadde e Masaka bajja kugenda ekyo kiine era bwe bagenda wajja kubeerawo byokwekwasa nomanyi lwa nsonga eno biki nga bwe bakukola walkout abantu ne beebuuza nti lwaki mukoze walkout niwaita wxb mpolampola bajja omu omu ngaterera wali mu koona bonna nga bagwereddeyo mu paliyamenti weebuuza nti ekyabatwala kivuddewo kiki lwaki opapa okukola walkout nze nzijukira ano 95 tumaze okulonda oweekitiibwa Ssemogere yali yeesimbyewo okuba pulezidenti batuwangudde batubbye etetwesimbawo mpaka south neegenda netusigazawo north mwana wattu ne bagitwala nga muganya okwesimbawo lukyamuzi neyeefuula supergulu kakati nno ebintu ebyo nga lwaki nze nava mu lukiiko olwo lwali lusazeewo nti tebagenda kukola ki kwesimbawo netukeera ku makya netugenda mu electoral commission nemugyayo empapula tetwagyayo mpapula nagendayo nze bwe naneka abavubuka nabaleka mu mmotoka nenyingira mu ofiisi nentandika okunyumya ne bakamishona nemalayo saawa nga ssatu ng'onyumya nabo nenvaayo abavubuka ne baŋŋamba nti bodde ebigenda mu maaso tubiraba nti ate biki nabagaye nimpima ennaku bbiri mbabuulire ekigenda mu maaso ngabo balabye nga olwakaluka wedde kati bamemba ba paalamenti bagenze kugyayo ki empapula yes naye nga balaba aba UPC ate bwe bayimiridde nabo nti tebagenda kwesimbawo nga bagyeyezaabo aba DP tebalabikako
Gwe wagenda n'ozijjayo. Waita una kubiri. Nimbaka nti hakati mumbudire mubadde mugambe. Ya babali bagambye boycott. Ati bano bajjeye empapula. Nka nabawadde na kubiri. Tutusalewo ekyokukola. Kati muyirwano muyomba buyonjo. Tugende tujjeye empapula. Koze tutya. Tunimekuddamu ebyo. Ate olwebbuku mweringi tetujja kukola. Awo Damiano Lubega si waviira mu kalulu. Lukyamu zinaakayingira. Neyefula super guru. N'alemerera ku bamulanga. Nebamulemesa nebamukwata mu mateeka n'aleetamu walawo bwaki. Era n'akikwata. Era n'akikwata. Dipi n'esandirawo ddala mu Lubega South. Ate kaakati eriruddawa. Buli lwe mukolamu ka mistake weema kati bapanga buli bali basonga. Kati mwakimaliriza muti olwo. Ate tutya? Ekyo ekyoko e boycott mwa. Ate abalala bakola boycott ate Damiano yadda. Gwe n'ogamba kangenezi gye empapula. Waita olunaku bbiri nze nabawo abaana abavubuka. Nimbaga nti ekyokukola mukitegedde nti ye nti kati nno musirike. Kanzigye empapula. Ali ngenda ne nzigyeyo. Abasaka emikolo ne basaka. Ebirala ebiddako. Naye kituufu akalulu ka 1996 baakabba. Nalaba nga Pulezidenti Museveni yali akyali ow'amaanyi nnyo. Okamba. Kati tobagaana mu buli kalulu mulimu okubba. Okubba mulimu effujjo ka ŋŋambe. Mubaamu effujjo, bangi abakola effujjo. Ne ku levu eyaffe nti ono akuuma ka bokisi ayinza okunyingira awo akanaakali wano baba bubala. Naasuulamu. So ekintu kye batera okubalirirako ye materiality. Nti how significant. Kati kituufu oba si kituufu, political mistake yo yaliwo. Nze natuula n'omukulu Ssemogere n'omukyala Ogwalo. Naye mbaka nti mukola mistake. Temukola mistake. Ngenda okutambula ngendako mu America akaseera katono. Yes. Nze mbadde mba kulembera wano mu nnankani mu field. Naye temukola mistake. Ne mugenda mu kooti. Bwe nakomawo nga mistake bagikoze. Baakola mistake. Gye baayimbirira ennyo. Remember nti. Nti UPC n'Obote bwe baali basomesa mu ntyanko wanze. Honorable Ndesao. Abantu bo bakitegedde. Wagenda okomawo nga bagikoze. Nga bakikoze. Kye nabagamba. Kati bwe baalaba akalulu nga katambula bulungi eri yonna. Yes. Bwe baava e Nankani baava wa? Bayingira Masaka. Awo gema bali ne bafuna amaanyi psychological warfare gwe bakozesa Cecilia Ogwalo n'abyonoona akomyewo era baagamberanga ddala nti Cecilia Ogwalo yegasse ne DP ne Ssemwogerere bakomyawo Obote naye nga bwe yali e Lango tebakyogera bwe yali mu West Nile tebakyogera naye waatuuka e Masaka ne bakyogera ate abantu baffe oluusi bo batwala ekyo ekiriwo. The politics bwatyo bwabeera bwolina okumanya nti neegema ntya vva ku bantu ne bwonoogenda mu America ng'olaba Trump wandilowoozezza nti omuntu ng'oyo ayinza okubeera pulezidenti naye nga alina following ey'amaanyi ate ng'eri solid eri solid ye tegiraki tekyukamu naye boogerayo kano bano ne baddeeno naye nga yiye gisoli so manya nti mu nsi n'abaana abamu abatulaba abali mu politics wa Uganda tebandibadde mu byabufuzi tebalisaana bakulembezi era eproblemu gye tulina mu ggwanga kyabantu balonda kiriwo gyekivudde tebafaayo naye mukulu wa Swalule temwazimba bakulembeze okutuuka okufuna omugigi ogwa bakulembeze bano abaliwo betwogerako nti n'oluusi bayinza okuba b'ekibugwe mu paliyamenti tosobola kudetamininga kosi ya events katonda alina engeri gy'akwatamu ebintu bye gwe ne bw'okuba pulaninga ogenda kuyita wano yenagulayo kubona yamanya lwaki akikoze
oba ayagala kubayigiriza nti muyige muyiteeko mu mbeera eno mutegeere engeri gyewoomamu n'engeri gyenyigamu mulyoke musobole okuzimba gye mugenda rather nobaleka bulesi mugende nga temulina musingi yes munywevu so Katonda yasalawo ekyo ekivaamu kyekyo omwogezi wa poliisi yavudde n'agamba nti nno Bobi Wine amuleka akola omulimu gwe oluvannyuma lwa Bobi Wine okuvaayo n'agamba nti nno agenda kuwabira poliisi n'omusajja agambibwa okuba nti yamukuba akakebe kati ya gaasi mu kusooka baagamba masasi kati n'omwogezi wa poliisi n'agamba nti nga bagamba nti nno nti ono ate yalimba nnyo n'okusinga ku Enanga bwenanga yalimbanga naye ate ono bw'alimba okufa obufi kintu kibi nnyo okugamba omuntu ali mu public relations nti yalimba yes omulimu gwe gwakusiiga kazigo public relations yeeyo kusiiga kazigo nikibi nnyo okwesa olulimi olukambwe okutuuka awo Enanga yali mulimba nnyo banammwe mulina ba spokesmen era buli kitongole kibeera n'omwogezi waakyo kati naye bizinesi ye yakusiiga ki kulongoosa kusiiga kazigo ekitongole kibi nga tuyinza kwogera bikyamu ku kitongole kyo kati mu kusiiga akazigo batwala amazima ne baganaanuula up to the limit ekyo kyo it is ye nature ya bizinesi eyo yeringa abantu abali mu marketing nabo abangereza be balina enaka olugero olugamba nti oyinza okukkiriza ekigambo ekivudde mu muntu atunda emmotoka enkadde tokikkiriza anti kakati abaye asinga kazigo mmanya nti emmotoka enkadde oli atuuse okugyeggyako ngaerina ebizibu naye alina okubuuliranga ngaerina obuwangaazi ogiraba modolo nayo vuva wali owuliddeko nti eriko ebizibu yetabo kyagidi so toyinza kukkirizanga bigambo bya muntu atunda emmotoka nkadde ebisinga biba bya bulimba si bya bulimba byakusiiga kazigo yakusiiga kazigo songa zikoleki zikutuke zikutuke so kiba kiba kikyamu okugamba nti oli alimba bw'ogamba nti oli alimba naye ajja kukwata misiteeka eyo naye agikole ki naye agambe nti naawe olimba mugweddro bakati kyangu nnyo okukola misiteeka ekintu kyabwatuse omuntu n'agwa ku ttaka n'avaawo ng'omusaayi gutiriika ababadde obuvidio buga nti bamukubye esasi bamukubye esasi nemukigenda okuvaayo nga siki ngasisasi abantu abasonyiwa okukola misiteeka because mundu yeyakubye nebwatuka ate mumanyi nkiva mumuntugabamasasi so it is understandable but still a mistake kati woobanenyeza bweba yababanenya kuba nti bategedde ekituufu nebalemera kati eyo awo wali problem because amazima gavuddeyo tegaluddewo less than 24 hours ninga eriyo nze newadi ku tvm ngaoli alemeddeko era bakubye esasi ate nga sisasi anti kakati ne purezidenta yennyini yaliggeyo n'aleeta n'ebifaananyi baka greenaid ako engeri gye kakolamu na biki naye ngaoli akoze eki kati problemu y'abantu abavubuka ya credibility wandibadde okuba nti bamukubye musango gwogumala ne bwogutwala mu nsi yonna lwaki bakubye omuntu tewaliwo crowd omukubye ku cross range lwaki okukwata omukube omuntu n'omukuba ate nga talina nakyakulwanyisa kyonna ngaate olina n'abasirikale bangi okusinga n'abantu beyabadde nabo nti okucontaining a situation kyadde kikyetaaga nabato kyabadde tekyetaaga kugamba buga nti bantu mujje bwano muyingire emmotoka yammwe muveewo mugende naye awo wewali problem nga bwe ŋŋambye nti ekyokugezaako okunoonya sympathy vote n'otubeera namagezi gamanya nti singa ate oyogedde ekituufu ofuna sympathy yange n'eyowa nrm n'omuntu omulala agambye kugambye nti bono bakozesezza amaanyi mangi naye gwe kiri ekyokugezaako okulemera ku kusasi olowooze nti kyekijja okukuleetera sympathy nekitta akalulwako
nekikatta konna kakati kyoyo kyenkugamba nti ye political experience exposure na biki byonna okubeera nti ng'olowooza buli kiseera ogezaako okunoonya ebintu oli omuvubuka ekigambo kyeyakozesezza ebisanyusa abantu si ebituufu naye bikozeraki ebisanyusa abantu kati business yo mufo gyogire eyokusiiga akazigo mufo gyogirekera spokesman asiiga akazigo alongose naawe ogifudde nti your business your day to day business yakusiiga akazigo which means nti the politician afuse spin doctor. Wano Tony Blair mwamula. Yes. Ne spin erina problem. Nti okwesa spin no okwesa over spin. Ekisaa kituuka ne wearinga off. Yes. Kati awojja kutandika okwogera ekintu ekituufu nga abantu tebakyawuliriza. Nga nekyoyogera ekituufu baga nti aa. Kati genda bw'onoova wano nja kuyita wali mu masanganzira. Yogera bugambi ekigambo nti honorable owulire reaction y'abantu yes nze nkuwadde testeemu yokujja kuyita wali mumasanganzi yogera ekigambo kimu nti honorable olabe reaction y'abantu batabuka tebakya baagala kumanya kyagulanyi kiki era bwoba okyogera okyogera mpola nnyo baleme kuwulira bangi because you know you know you know you know kubanga bobe nyiri bayinza kutwala form 4zi kino kyayongedde buwagizi kyayongedde kubusa anti kakati kyengamba nti ekintu ekyayononye kimu kyokka kyakulemera ku nsonga not gam ate kirungi nti leader opposition ye within 24 hours ye yabadde akyusize ngaakyusize njogera yes abumuwadde credit nti yakoze bulungi ne ba foot soldiers bo baalemeddeko ne mwami mufumbiro anti mufumbiro ate yeye yayogeredde ddala nga bakyali ku sini nti omukulu wamukubye amasasi anti kati awo kyeŋŋamba nti awo omuntu omusonyiwa ku sini ng'abatannaba kutegeera kituufubwatuka kivudde mu mundu nolaba ekintu kiva mu mundu n'omukka nabiki but after 24 hours yandibadde akyusa awo yandibadde bonna baabadde bamanyi bandibadde bakyusa enjogera bandibadde nedda okkiriza nti omanyi eri adde ensobi twalowoozeza nti sasi n'ekituufu yabadde tya gas canister naye irrespective of that nti namba y'abaserikale yabaddewo ne namba yaffe ne training yaabwe bwebiteeka ku minzaani tewali kyetaagisa tya gas tewali kyetaagisa mundu tewali kyetaagisa ne baton kugijjayo okusinziira ku deployment yabaddewo yes ekyokka byeyogerera bano babadde batono babaddenga mukaaga babaddenga mukaaga bokka ninabaani abahonarebwe kyagulanyi anti ŋŋamba naye abasirikale babadde bangi nnyo babaddenga 3340 kyeŋŋamba nti awo abasirikale ogenda okubanenya tebalina kye babuuza yes right ogenze kutta nsiri ate okutta ennyondo ogikubenaty okuba ku mutwe gw'omuntu kuli ensiri okukakana ngaate oli gwoletedde obuzibu ekyo kyeraga kyokka era singa ensonga bagikutte bulungi poliisi bandibadde bagisaba busabi nti kwenenyanti poliisi neyeetonda ensonga neeva mu ddiiro busibi naate tugende mu kooti tukole ki because obaleka baliko ensonyi baswadde ni kati otandise kugamba nti oli avuma akusinga ate gundi tonalimba nnyo okusinga enanga kusiiga nziro naawe olina owuwo owa public relations naye ogugwe gwakukola ki sorry gwakusiiga kazigo nti ye bizinesi ye naawe olina owuwo asiiga akazigo egyolusa ennyonyi anti yemwogezi wa nup nedekatiyanti ye leader opposition nanti era yemwogezi bakimulekako bakimulekako kati yasiiga akazigo noono wa poliisi n'asiiga akazigo buli omu asiigira kinanka nekyekaziko minzaani fe netunyumirwa tegeera then netudda mu nsonga zennyini ddaada kyabadde kitaka kazigo kayitu kawulidde akanzaalo yo kalage kagasseemu kayitirivu obulungi onaliba akalukankubi 226 okalaba otya okusinziira ebyobufuzi nga bwe bitandise
Adebitanze biti. PFF ya Dr. Kiza Besigye nayo yazze. NUPU nayo yazze. NRM kati abali ku opposition tebakyajogera nako. Bo benyini bekuba bokkana bokka bokka. President Museveni ali erina akakyaya anywa n'okudigida n'adigida. Uluza akaluka 2 mukaaga, 2 mukaaga kanaaba katya. Tekannaba tetunnamanya bigenda mu maaso. Tekannaba. Lwakubanga signo gye njagala okuweereza mu Lwalaba TV mwetegereze nti aba opposition kumpi mu party zonna bo bali mu business bokka ne bokka okwetemamu. Yes. Olina okwebuuza nti one batuulawo abatuukinga conclusion eyo era kiki ekyabatuusaawo okuba nti bonna bakola njagala ombuulire ekibiina ki ekiteredde bonna boobe beekuba bokka anti opposition yeekuba n'opposition njagala nnyo twala ekya FDC mbuulire ensonga lwaki oli agamba nti njagala nkole ekibiina ekipya naye kiri ekirala njagala nkigalewo anti tuze bibaali bannannyini kyo kati bagamba tukidisolvinge bali abalala bo bakyagala kati awo tebalina kugenda mu kkooti genda mu Bayibuli kabaka yayita abakyala babiri baali bakayanira mwana so yagamba nti katumutememu munagamba nti bamutememu nze ntwala ekitundu kyange omulayi yagamba nti nedda kamulekere oli okumusalamu waakiri oli amutwale abeere mulamu kabaka n'aluliga naga nti onoagambye abeere mulamu ye nannyini mwana kati aba dissolving ekibiina kya FDC olugere tulukomyawo ebya bayibuli bya bayibuli byeyogerera byokka tetujja kukola na interpretation abantu banga nze bulijjo neebuuza nti ani yaluwa abe katonga bebakyamu ekitegeezo then ŋŋambye ngaekyabuleesi bya bayibuli eva abasiraamu bajja kiwakanya n'abasamize naye nga abagoberera bayibuli bo balina kye bategeera nti kiki ddala ekitutuusizza okugamba nti omwana tumutemenye oba otandise ekipya tandika ekyo omwana ono muleke omwana muleke naye atambule lulwe jagenda naye kisoboka ekibiina kino kisazaamu honale okusiza ku mateeka okusazaamu kisoboka kyetulina okwebuuza nti ani ayinza okusazaamu kati simanyi ngeri gye bakiwandiisa ndo za kkooti ye dissolving ekibiina yokkaŋŋamba nti simanyi ngeri gye bakiwandiisa nnamba emu tetumanyi ba subscribers walabye lisiti y'abantu bebagambye nti bagenda kuwandisa ekibiina ekipya mwadde mulinnya limuli emmanyi limu yokka yawafulogoka ate ngulire tulinawe yabaddemu naye yabaddemu samulabye katugambye nti naye yabaddemu yabaddemu naye abalala nange nabadde sibamanyi kati bano bonna bowulira baani ababadde boogera balukwagokikulya kaliko bali bano bebasubscribe bebalina obuyinza simanyi babe bawandisa ekibiina naye engeri gye kiri ekibiina wayinza okubawo amateeka agafuga ebibiina nga gugagamba bulala naye nga bwe ŋŋambye nti bano bebasubscribers tutandikire awo abantu bajja kunoonyereza bajjeyo bwina omulala bazimbireko debate eyo naye nga ezo issue z'olina okutunuulira obadde okyatukyali ku kalulu ka 2026 nga bw'okalaba kanaatambula bulungi ku ludda lwa opposition akalulu tekatambula bulungi ku ludda lwa opposition oba lwa ruling party akalulu kali for us for abalonzi si bali bali bakazanyirizi bali abeesimbyewo abeesimbyewo bakazanyirizi bonna beneficiaries bandibadde ffe niffe kati olaba engeri gy'obuuzizza ekibuuzo obafudde bannannyi eri ekivaamu nti bwe batuuka mu bifo bwefuula bannannyi ffe ne batuuka byakayiri bombi kati olabye kiri kinagambye nti genda wali ogambe nti honorable gwe banaalabaawo ayitawo gwe banaalabaawo oba olwi
mbukubange ekisonga muzifudde nti zammwe si z'abantu ye problem ya politics olaba naawe kibuuza bwoto because ensi bwetyo bwezenga etambula kati abantu batandise okukkiriza nti aa ebintu byabali fe tubawabalonda bwenebageri nebatemaatema ekyabwe nebalya honalebo oli musajja wa Democratic Party oba wavaayo gwegenda mumaaso nekibuuzo nobatimawu ekibiina kiri eri bayiga lulumeesi bamala nabo bagamba nti omukulu yatwala ekibiina kyaffe katemba kyali awo ate ne nobatimawu alemeddeko kiki katemba ali awo ali kakati ekibiina okubeera eri ekyo tekiri yanyuzo tekyewuunyisa nnyo bwona ogenda mu amerika ojja kiraba bwona ogenda mu nsi endala ojja okiwulira mu gegenda mu south africa bakalonda ebibiina byegasse nebikola omukago okozeseza n'ekigambo coalition nti ensonga tekola ki tezitowa kati ogambye nti ate eno eriyo ki eno waliyo sebamala bayigalulume bagati it means nti tebakkiriziganya na coalition yakolewa coalition that's all kati gwogwawa tofaayo ekintu ekikulu ekyokukkiriza nti one nti mu kibiina mulimu differences of opinion kati differences of opinion mu buli kibiina mulimu differences of opinion si bwekiri kiri nnoma kakati nsonga ki okubanga banga oyogera ekintu ekiri nnoma ate oyakala nzija ebyama byekibiina ngambye nti kiri nnomo okubeera ne differences of opinion mu kibiina it is the issues naye honalebo oli musajja mugezi nnyo era oweereza eggwanga lino president Museveni bwakuwa kati appointment yonna okyasobola okukolera gavumenti yawala nnyo okkiriza ekintu kimu abantu bangi nnyo nga bona olaba sipiika kakati aliwo ne sipiika n'abalala bangi abali mu gavumenti bavudde mu opposition si kyekyo kakati ate tebali mu position eyange okuba NRM seeno naye eri esooka nze njirinako obwannannyini nina okugamba nti nze ttaako luuto ekyo nkikakasa bulungi naye kati abantu abo bonna babadde eno era gye baazaalibwa nga bakasuka eri ki enkonyogo era bagamba nti fe tuli bunankyukakyuka okukolagana neebigambo bingi nnyo olubawo ekifo ebigambo nga bikolaki nga bigwawo bikala kakati njagala okkirize nti abantu abasinga obungi abali mu byobufuzi banoonya kugenda eri ku mmeeza ntukuvu si kyekyo kyebanoonya tebanoonya abapurezidenti banoonya kugenda saidi eri bcause eri eri ofisi eri emu egaba sente nekiga nti eri ofisi eri emu naye tebanoonya kugamba nti njakubeera purezidenti yo namba yennene eri mu opposition nebanoonya kugenda eri bafune gafo ntuuka nte ku mmeezi entukuvu nange naye ndya ku kintu ekiyungula bampeeyo aka deputy assistant acting rdc waki ntambulira naako nange mbe nga ntambulira awo webale nnyo kyebakolaki kyebanoonya kakati mufo kyokuvumirira oba okuwogera bwebaki tukkirize nti abantu abali mu politics banoonya buyinza buli omu afune buyinza si ofisi ki si ofisi ki naye alina obuyinza n'ebigenderako oba byebalowooza nti ebigenderako si bwekiri bwekiri honalebo kakati eyo debate oweetagana gitwala wala yeyogerera yokka despite byona byoboogera nze ndi munankyukakyuka era tombuulira yera eyo tombuulira biki olumu appointment nga agenda okulaba nga oyogedde n'omuntu nga ayambadde yero wano mu campaign kuganya ya FDC omuntu bamufuula ki bamufuula ki
wano munkaya na zino eze bibine kati eziliwo ne mu FDC eriwo kakati bali balidde bayinza okuba nga balidde ninka naye okulyasasi naye ndoozi okulya kakati kyekivumo ekivumu abantu anti ŋŋamba nti naye ekivumo kirina substance olwokuba nga buli omu bw'oba tokkaanyiza naye oli yalidde yasaze eddiiro olw'okulaba ng'oyogedde n'omuntu wa saidi eri bo bwe bateekako obusuuti ne bateekako owiigi ne batambula ekiro nzikiza naayita emmanju n'alinnya ka booda n'aleka ba bodigaadi eno aba alagabwa ng'ayambadde busuuti ng'ayambadde busuuti nga musajja baba bagenda ku meeza ntukufu kulyayo ku bigumbagumba kakati ewookera kuba kyakuvumirira banno abagenda nabo ne balya kubiano njo juzi waddeyo enkaayana zino ez'abasuubuzi aba gavumenti ne bagamba aba opozisioni bebajjese ekibino bebaseesa bebabirimu wabaawo bajja okunneebuuzaako bwe batuuka okugenda mu state house nagenderako tewagenderako nagenderako wagenderako ate gotambula misana totambula kiro kuteeka owiiki nagenderako nga ngenda nga ntuula saatuula eri mu maaso natuulaero nakani mubantu nebaseesa nebateesa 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 bamala nange nenvayo nenteesa naye ate abaali bagamba nti ate gulundi babadde baseesa biki biki byona byabakalira ku mimwa newebuuza nti bigambo byabadde byaka sikati njagala nnyo obeere mu bulamu ng'olina eddembe nga ekintu kyoyagala okukola okikola mumisana mumwoyo mulungi okusinga okwekweka ate n'ogenda n'oli eri ate nodda n'olimba banno nti siridde ne mukaba mwenna enjala kumbe gwokkuse nalebo lwakitosiibula ali ati kyogamba nti okukaaba enjala otunula gwoleesa ennaakanyi kati wagaye nti bakuwaayiriza oluusi nti naawe nze baŋŋambira ddala nti ndya kati tunna wano bwoti ngaokole comparison wano kuffe bwefembi bagamba nti ani alya bayinza gamba nze ndya kale olaba naye nga waliwo obujulizi naye tuwali ate buno obwolubuto onale busiibula tugende ate nsiibula eki nembadde nkyanyumirwa obadde okyanyumirwanabawulirza ono bakooye akyayagala okuwuliza ebigenda tetumazeeyo na nsongatubadde kirali mu mboozi wayogedde ku ki ensonga twagambye ensonga ssatu ne twogera ku eneyemasasi kati regional seatings twajogeddeko nayo kale jogerekoko nayo akati wadde debate regional seating no regional seating manyi bwewaze wano enganikanzire mmane okuleeta akatabo kano constitution mufu kyokuteeseza mu bbanga neŋŋamba debate tujoonoona gundi bamuguze ne tuddamu ebyo naye eno article 95 clause 2 egamba a session of parliament shall be held at such place within uganda olutalo lwa parliament lwonna lujja kutuulanga mu kifo kyonna ekiri munda mu ggwanga lino era and shall commence at such time as the speaker may by proclamation appoint sipiika yasalawo ki obudde bwobeera amayumba wa paalamenti bakulondera mu constitution eno era nsuubira nti ogenda omaze okusoma constitution okubeera omubaka wa paalamenti constitution eteekwa kukubeera wano bali etteeka erisooka lyogenda okukolerako olyoka ogende mu internal procedures ezamu eza bulijjo eza paalamenti eziva mu buyinza obuva mu ki mu constitution kati etteeka likugamba nti paalamenti sipiika ayinza okusalawo nti ejja kubeera wali mutoyi y'abakyala netuula awo wejja okutuula akati namba emu abaakulonda bakugamba kugenda kuteeseza mu paalamenti naye ate olabye nti bagenda okuteeseza mu toyi okola otya ozira obo sisobola kuzira ate oba paliamenti gyesazeewo okutuula naye nga toyagadde kugenda kutuulayo nzirayo mu bantu bange nembabuuza
either dayo mbantu bo obo leti chiteso ichalumu no chileta mpalami yes okuchusa then no gandhi ene ntula tisana itukosa abamu yolabu uli abadayo kuita wunda asu kuhulingiza buwati ata ine chizibu asanze parliament yonetu dao uli alieri munda uli devivayo uchiraba katika kwe unye vizibu yivyo na chiteso chimba dendeta tuchuse mu constitution na mwini mwa kawo irene mapeko fugama tuchuse za wano constitution lete teka erialumu tuchuse echi constitution mbele ni wu yes kati akatundu kale ake atike yechenda mwita akatundu akasoka koka kiliza parliament okutula wo nasingebe tudde mu Uganda ako kubidi 95 close to close to kasitula mu Uganda kasitibange tudde within Uganda midda linda ko wetegereje tero kugamba ya gamba ate kirala yeah, within Uganda. Within Uganda. Kastawe yanga elimu Uganda. Nibwe tula uwa kasta ebera mu. Nchaba jagamba, tukena karamoja. Jatujoko tula. Kasta baba facilitating. Tekuliko facilitation, baga ambi kutula. Baba takuwa facilitation nga ya alanzi. Mulimu ugenda college. Ibyo facilitation bivyo jabika ya nila virala sibi ya sisi. Ojino kutula. Ugenda kutula karamoja. Kati wali teka likanga vuraba ntu wababa boycotting ntule ezo. Mulimu ngabo missing a sitting zi wezi ti teka wedi yo. Wedi gamba. Kwa wato ze mirundi jiwe lako wedi ti. Then. Na ye. Nzi ngomu lonzi ya kusindika. Ugenda kutesa. No gamba nsijia kugenda. Lwakubanga batudde wali. Nga tonneebuuzizzaako. N'okwebuuzaako nga tonneebuuzizzaako ekyo kiveeko. Bw'obanga tokyagadde, nze nkusuubira kutwala kiteeso. Mu paalamenti eyo. Ewakanya ekintu ekyo. Ewakanya ekintu ekyo. Bakuwangule buwanguzi naye ng'okoze ki? Ng'okitutte. Tosobola kugamba nti ojja kuteeseza mu munnankani wali mu masaŋŋanzi. Ensonga ezo mu paalamenti. Tekisoboka. Katugutwala ekiteeso. Kitwala ekiteeso. Mu kifo ky'okuboykootinga. Ate okuboykootinga? Ate bw'ototwala ekiteeso, kinaayita kitya? Kati aba boykootinga ekyo kyewandibadde bakola ne babaga ebbago. Nino constitution. Ye kugamba nti bw'oyaba okukyusa constitution eyita mu kawairo kano. Ne bakola amendment. Nye tokireese nakyo. Ate laba. Njao tegele risk. Yes. Wakose boycott. Tichechi vudemu. Evudechi teso. Nchirala. Yes. Chikuwa kakalu. Buli rokula boycott. Owas chance saidi yeri. Okwe gazanya. Ngatuweru wanyeko. Oba anybody. Mwa chance okula chini. Okwe gazanya. Kakati nze mbulira. Ngovayo ngoyomba nti ate ogundi yalese ekiteeso ate baamuguze baakoze eki nga guwa boycotting nga wandibadde okisimbira wali kuli n'ogamba nti a private members bill eyo tetugikkiririzaamu olaba tuli kukisaayo wano nti eri goal post yes ttiimu yo ekuuma goolo eyo ng'ovuddeyo oli asambye akapiira ayimye neeno n'ateeba akapiira nekagenda mpolampola bwengoli eno n'ogamba nti yabbi guwa vuddeyo nti yabbi Ikali ya uchidaba. Nguovunde kuchi. Kumulamua. Toso kakupapa kudu kakufa kuchia. Wano kugami ya tutuwa Lubaga North ya Sigalawo. Lutia mzini afu kasupa gulumu Lubaga South. Kuboykoti. Tunde kuboykoti endala. Wano bakola boycott. Ila wano jojuzi mu parliament. Yali mu mwaka guno kuhisi. Wana oroku gana government okutaba antu. Abasibwa webali nnyo bayisaamu ki ebiteka wali ebisiyaga bayisaamu public management bill basoka kuyisaamu ze supplementary supplementary nezi neteka lyokusokola abantu nalyo neliyita naye njagala bwetegereze nnyo oluvuvumu olwagoberera December agenda okutuuka ate tuwulira bamemba ba paalamenti bawaddeyo akasiima
olokuyisa teeka eryo mulowooza abantu bagenda okukola boycott bamala gagikola for no reason bagira kano sinakyogera gambo zitwawulira because you see lwaki bwenandibadde nwanira olutalo nenetaasa nkola bukozi boycott nenzira eri bo bali ne bansayiro ne bayisaamu byebayisaamu nga temuliiyo wano twagenda okukola constitution tetwassaako mukono netwalinda nemala okuggwa wano ne batumegga wali netumegga wano batumegga nesinga batumegga kunaka close esooka eyokubiri yandiyise buyise neyokusatu zonna neyokuna neyokutaano zandiyiseamba nti twaweerezaayo nakanyi twatuweerezaayo abatabaazi netubakuwasa mufumu tebalinda nalutalo kuggwa bonebaddukabasuka okusuula amafumu bonebagenda nebagenda nekati constitution eno tumwagiteekako mikono aba opposition tebagiteekam naye bali balina kukola mwewera naye nga okuteekako omukono kuli ku end nga biwedde naye mulimu kuteesa twateesa nemumala buli kimu netwereega okutuusa ku end nitwerege era abantu bagamba nti abasajja bakolaki constitution batulaga batono abajjukira nti eri abatassaako mikono